Nekala nga temuzambadde. Owayo okulonda kutambudde kukya wano. Okulonda kutambudde bulungi era kwakuba wano wotuukidde wano wotuukidde wano osange tumaliriza tunula mu kamera. Okulonda kutambudde bulungi naye wotuukidde wano okutumaliriza bulungi era abantu bonna tubajuziza omuluka gutujuziza tulonze ebyalo byonna odi Kampala ebina zooni 3 zooni 1 zooni 1 zooni 2 ne zooni 3 netujjamu abakulembeze ab'omuluka n'omuluka nagwo netugujuza bulungi netumala netulonda ababavubuka nabo netubajuza bulungi netumala netuzaako ababakyala nabo tetugujuza bulungi okulonda kutwaliza wamu kutambula bulungi tewabaddewo muvuyo gyonna tewali ekyanze tewabadde muvuyo. Bantu nga bameka abalonze? Tulonze abantu tubadde mu 8. Mugoberedde ki okusunsulamu abagenda okulonda? Kakati Chairman w'Electoral Commission owe FDC omwami Tetolebwa Bamwenga yatugamba akakiiko ke kali independent tawuliriza bino byangambombo oba baalidde oba tebaalidde ye kyayagala kumanya nti ekibiina kironde babakiyita Forum for Democratic Change ekibiina kyakulondebwa si kyakugugubwa abantu bagenda mu kalulu ne beesimbawo ne bawangula era bw'obanga toyagala kalulu ekitegeeza toyagala bya demokolasi ekibiina kya demokolasi kyakulonda. Amanya go okoze ngaani? Nze Akankwasa Juma nze chairman owe FDC oludi Kampala era nze alondeddwa olwaliwo. Ababadde bagamba nti temulina kulonda obagamba ki? Ababadde bagamba nti tetulina kulonda bagamba nti bongezeyo ne bongezayo mwezi mulamba twali bakulonda mu mwezi ogw'omukaaga ne bongerayo mwezi mulamba gwo gwaweddeko ate jjukira delegate conference egenda kutuula mu Novemba balonda abakulembeze abawaggulu kati toyinza okugamba nti balinde nga delegate conference erina okutuula delegate conference bwetuula lwe balonda party president secretary general ne baneki members kati olina kusooka kuva wansi si kulonda kutandikira waggulu batandikira wansi kuva ku byalo mpaka waggulu. Sekamwa vice chairman Sebo tutandike n'amanya. Amanya gange Sebo Kenya Joseph Sebo vice chairman FDC Kampala ebyabo ate balubatu kwekibiina kya FDC kyamaanyi mu Uganda wano era kikyagenda mu maaso okuweereza bannansi naddala abavubuka ffe tulinaako nti ebyo simanyi oba nti okwetematemamu nga bano bazze bagamba nti mulimu enjawukana abo beenoonyeza byabwe tebaagala kibiina kigende mu maaso naye nga ffe wano eno abategeera ebiri munda mu kibiina ekibiina kikyali gguluggulu era abavubuka bakyetaaga era ne bannayuganda bakyetaaga era kikyatambula okuweereza eggwanga. Akalulu katambudde bulungi nnyo tekabadde mukuyo tekabadde mukwerumaaluma nga bamanya abannayuganda abagala kupingapinga ekibiina kyaffe abo abanoonya byabwe naye nga kabadde kiriya nnyo tekalina buzibu era ffe ekibiina kyaffe tumanyi tugenda mu maaso tetulina wansi yonna tugenda n'ekibiina. Akalulu katambudde bulungi okumanga katambudde bulungi FDC oyina okugenda mu maaso lwansonga structures kuva dda zaabangawo okuviira ddala wansi structures tezakajja zatandika naye kyokola abantu batulina okudda wansi okutandika okuddamu okuzimba ki ekibiina kyaffe abo nonna
babadde bagezako olemesa FDC ogenda mu maaso ke kaseera FDC egende mu maaso tuveemu emivuyo tuveemu okwerumaaluma era fe okulonda okwaffe kutambudde bulungi nnyo temubadde yadde omuvuyo buli kimu kiwedde era waffe fetuliseeti wadi Kampala zoni zisatu zonna zirungi abagamba nti ekibiina bakiwaddeyo eri Museveni obagamba ki ezo mboozi ate ebyo bibaawo wekibanga byaliwo mu DP byaliyo ebya DP byasigala bya DP FDC yeyina kugenda mu maaso oba bagamba muno sente ekibiina Museveni yakiguze Museveni tannagula ku kibiina wabula ekibiina fe nga bannannyini kibiina tusobola okwemalira kuba n'ekibiina kyemalira tulinamu ababaka balina sente zaabwe bakola dda tebakatandika okukola n'ababaka benyini basobola okuddira sente ne bateeka mu kibiina amanya nsigadde omukyala nabukera Fiona Nyupa ennaku 3 ezo bagenda kwekuba mu mutima bayingira kamu toyinza kugamba mbu oyagala bukulembeze obw'ekibiina nga tolondeddwa FDC tegonomola abantu ne bawe ekifo mulina kubita mu kalulu kakati ffe tetwagala mivuyo gye batuleetako oli n'aleeta omuvuyo yaleetako TJ n'aleetako Suubi mu biseera by'Sebaana yalakoze eki kati batandise kuleetamu omuvuyo naye ffe kyetwagala ekibiina kyaffe kitambule mu maaso teri kuzikiza tunagenda mu maaso bate structures tunozi